ebbanga lyonna emirundi gyonna. Aya nyingi ngeya namwemu mu suratul Ahzab yakulagira bwandagira Allah yatuga nti ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira, owange wenna akakasa nti ddala oli mukkiriza gwe bitaagwako bugwi, oli mukkiriza eyeetegereza n'okkiriza bye weetegereza era by'otegedde, guno gumu ku mirimu gy'oteekwa okwekwatako. Guliwa udhkurullaha dhikran kathira, wangala ng'oli mutendereza Allah olutendereza nga lungi. Aya ndoza ya 23 ya 15 mu suratu Dahar, Allah natunga ti wadhkur isma rabbika bukuratan wa aswila, yogeranga tenderezanga jukiranga erinnya ly'omulezi wo Allah bukuratan wa aswila, si mu budde bwakumakya si bwa lwaggulo. Natugamba mu suratu Al-Baqara 152 Allah natugamba ti fadhkuruni adhkurukum al-aya, munjogerengako muntenderezenga nange njaboogerako eno waggulu muzimalayika. Fadhkuruni adhkurukum, munzijukirenga nayingiranga mbizibu byammwe. Washkuruli wala takfurun, nogwo okunneebaza nagwo mugukwasaganye mwewale embeera eyinza obbaggusa mu butaba basiraamu. Omusiraamu talina wayawukanira na kwogerako Allah na kutendereza Allah jalla jalaluhu ebbanga lye lyonna. Atoba waliwo n'ebifo eby'enjawulo, Allahu akbar, mwe yaweebwa ebigambo eby'enjawulo, bifo bya njawulo n'aweebwa ebigambo eby'enjawulo byateekwa okusomera mu bifo ebyo. Enkuba etandika okutonnya, tulina olutendereza special olw'enjawulo olweyawulidde. Gululi bwatuse, tulina olwogera ku Allah olw'enjawulo. Gululi bwatuse, nkube malaekedde, tulina okutendereza Allah okweyawulidde. Ne tutuuka ku ddala ery'okuba nti oli ne bwatunulako butunuzi mu ndabirwamu alina ebigambo byateekwa okusomerawo. Abange tuwangale nga tuli batendereza Allah, ze nteekateeka za Allah eri oyo gw'anaayanguyiza obulamu insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Buli twogera kukwogera ku Allah, okutendereza Allah, okujjukira Allah, ekitegeezebwa ekisookera ddala Qur'an, lwe lutendereza Allah first class. Nje mmanyidde ddala obulungi nti abasiraamu kumpi ebitundu 8 ku 10 tuli bubi mu Qur'an ebitwogerekeka. Twandibadde mu mbeera mbi ne Qur'an nga tumanya obuzibu bwaffe n'ebizibu byaffe, nga tulinawo enteekateeka eyeerwanako, naye era kumpi ebitundu 8 ku 10 tuli bubi nnyo mu Qur'an ate aba talinawo nteekateeka yonna evuunuka mbeera eyo yeeyigiriza Qur'an. Weekube mu ttooki neekube mu ttooki. Qur'an ng'ogiggyeeko ekwata kifo kisooka mu kutendereza Allah n'okumwogerangako, mutuufu aliwe biginsiwa ng'omuntu ku Qur'an eyo. Lwaki ozibya olunaku nga togitunuddeemu, nga tozibya lunaku nga tutunudde ku TV? Lwaki ozibya olunaku nga tutunudde mu Qur'an, nga toweza saawa 3, nga tonnakebera ku messejezi zo ku mutimbagano, n'okutwala obuvunaanyizibwa okwanukula abakutereddeyo obubaka, obubaka obukulu eri ggwe nange mu butuufu buteekwa kuva eri Allah tabaraka wa ta'ala. Tetuvumirira muntu ayanukudde bubaka bwe bamuweereza ku mutimbagano, wabula ekituufu kiri nti bw'akola ensobi obubaka obwo bwo n'abuwa attention n'abukulembeza ku bubaka bwa Allah, mu butuufu aba akoze ensobi. Buli muntu n'obunafu bwe, bwe weekuba mu ttooki omanyi bw'oyimiridde ne Qur'an. Namba 2 mu kutendereza Allah, bigambo subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar n'ebirala, tobijjanga ku lulimi. Awataatuweebwa bigambo byeyawulidde bye tuteekwa kusomerawo, bino bye binnyiniwo. Awataatuweebwa mu mbeera ey'enjawulo twaweebwa ebigambo bye tuteekwa okwogera nga tutandika okulya.
netuweebwa ebigambo bye tuteekwa okwogera nga tumaliriza okulya. Kati awataatuweebwa bigambo bye yawulidde bye tuteekwa kusomerawo. Ebigambo bino subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar, bye bitwalawo awo waabyo. Bya bbeeyi, wallahi bya mugaso ogutoogerekeka eri abiwadde obudde. Nsaba Allah tabaraka ta'ala ayaj'alana min adh-dhakirin. Allah tufule atuwe atuteeke mu baddu ebbanga lyonna abamutendereza. Eriiso jjoji ku shahada yo oba ku shahada we twatambulira. Omusomo guno episode eno ndowooza ya 14 bwe mba seerabidde. Obusiraamu buyina empagi 5 zemmanyi nti mpozi olinga yasiramuka buli musiraamu azimanyi. Tugezezzaako nnyo okwekuuma empagi 4. Waliwo abasiraamu nga mu butuufu twerwanyeeko ku kigambo swala. Bwe gutuuka ku kusiiba n'omugayavu mu kusaala asitukiramu kuba ekisibo kyatuuse. Ne swala ze n'azizuukusa mu kiseera kya Ramadan. Yadde oluusi Ramadan bwewunzika ate okusala nakwo kuyimirira. Bangi twerekereza akasente kaffe ne tugenda mu kijja. N'abamu tuli balungi nnyo mu kusaddaaka, mu kuwaayo n'okuyamba ku beetaavu. Atuwuliriza omuntu asobola kukkiriza swala ye. Mu byo mulimu okufuna wuzu okweyonja nga ye, ko n'okuyonja w'agenda okusaalira n'engoye mwagenda okusaalira. Mu byo mulimu okutuna mu kibula n'ebirala. Omusanze anaaganyulwa mu swala ye ayina by'ateekwa okussaako eriiso ejjoji. Ekituufu kiri nti n'omusiibi anaafuna mu kusiiba kwe Allah akukkirize, naye ayina by'ateekwa okussaako eriiso ejjoji. Omusaazi oli ayina by'ateekako eriiso ejjoji eswala ye Allah agikkirize. N'ajja ku kusiiba era ayina by'ateekwa mu mbeera ey'enjawulo okuteekayo eriiso ejjoji olw'okuyaayaana Allah akkirize okusiiba kwe. Owahijja waliwo ensonga mu hijja nga bw'ogigayaalirira hijja y'ebanfu. Ekyokulabirako alwukufu bi Arafa, okuyimirira mu lusenyi singa eyo empagi mu mukolo gwo ogwa hijja. Hijjayo weekanga tetuuse, hijjayo weekanga ekumenyedde bwereere. Ekimmenyezza ensonga zino ku mpagi ez'enjawulo kwagala kuzzaayo nti nga bwe tujja tuvunaanyizibwa okuteeka eriiso ejjoji ku nsonga ezinaatuusisa eswala yaffe, tuvunaana okuteeka eriiso ejjoji ku nsonga ezinaatuusisa okusiiba kwaffe n'emirimu gyaffe gyonna. Mu mbeera ey'enjawulo tuteekwa okuteeka eriiso ejjoji ku la ilaha illallah buli yenna akakasa nti musiraamu. Yo eno la ilaha illallah tetuyinayo kye tujja kunokolerayo nti kino ky'oba oteekako eriiso ejjoji ekisigadde ne bw'ogayaalamu. Wallahi emirimu giri ena: kusiiba, kusaala, zaka ne hijja, ate jjo okutuuka kwajjo mutadhamminun kuli kukutuuka kuterera kwa mpagi eno la ilaha illallah. Emirimu gino ena gyonna wamu Allah okugikkiriza omuntu ateekwa okuba ng'akoze ogumu ku gyo oba akoze gyonna ena ateekwa okuba nga yateekayo eriiso ejjoji ku la ilaha illallah. Ateekwa okuba nga yassaayo ebirowoozo ku shahada ye. Tutambudde tuzze twogera bingi nga bwe nkugambye nti en episode ya 14 we tuli twatunuulira amannya g'ekigambo la ilaha illallah. Kiina amannya mangi, nze ku saidi yange ge nkyategeddeko gali 20. Twakatambulako n'amannya ana. Eryasooka twagamba ekigambo ekyo la ilaha illallah oba ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, mumanyo kiyitibwa kalimatu shahada. Eryo limu twakunnyonnyola bodayo mu episodi zaffe ezasooka twanyonnyola.
Erinnya eryokubiri kiyitibwa kalimatullahi luliya. Nabyo twabinnyonnyola. Erinnya eryokusatu kiyitibwa kalimatu tawhid. Nabyo twabinnyonnyola. Erinnya eryokuna kiyitibwa alqawlu thabit. Twabinnyonnyola emabega kawo katono ndoze episode yali ya 12 bwe mbaseera bidde. Kati erinnya eryokutaano kwe tujjidde olwaleero ekigambo ekyo kiyitibwa kalimatul ikhlas. Kalimatul ikhlas. Ikhlas swadi yesembayo. Bino anoonye swala yekkirizibwe mu maaso g'omutonzi we yagimulagira. Anoonya okusiba kwe kukkirizibwe mu maaso g'omutonzi we yakumulagira. Anoonya hijja yekkirizibwe mu maaso g'oyo yagimulagira. N'emirimu gyonna asaana ateekerise jjoji ku shahada ye. Kula ilaha illallah. Ekikwe unyisa kino kanchi gambe. Empaje nya zilito ziraba eswala okusiba zakane hijja. Waliwo omuntu embera jayinzo kubamu nezimusonyibwa. Waliwo omuntu embera jayinzo kubamu obusiramu nemuga nti okusala kuleke. Era waliwo embera omuntu mwayinzo kuba obusiramu nebumugamba nti okusiba kuleke. Ngera gwe tukimanyidde ddala obulungi nti Allah gwatannagaggawaza atannafuna ssente hijja Allah yagimusonyiwa agireke ne zaka bwatyo. Ekyenjagadde wano tewaliiwo mbeera muntu mwaba Allah namugamba nti shahada gireke. Tewali mbeera muntu gyabeeramu Allah namukkiriza nti kati shahada giveeko. Omukyala baina ensonga ze babaamu buli mwezi yakkirizibwa eswala agireke oluleka ate lwabutagiriwa. Si kukwata kalikyuleeta nti ennaku zibadde musanvu eswala zaawo olina okuzisala nedabaddemu. Tewali mbeera muntu mwaba shahada n'emusonyiibwa. Kino kitegeeza ki? Bukulu bwayo. Wallahi bwe tutateeka liiso jjoji ku shahada zaffe ku la ilaha illallah zaffe byonna bye tumenyese nabyo maaso ga Allah waffe tetugenda kusangayo kantu. Byonna bye tumenyese nabyo mu suratul Furqan aya 23 yatugamba Allah nti waqadimna ila ma amilu min amalin. Tugenda kudda ku mirimu gye baamenyeka najo gye baatakabana najo. Faja'alnahu haba'an manthura. Tujifule nfufe fumuka. Nsonga kye nkulu lwaki emirimu gy'abantu gigenda obbafa ttogge. Tebaateeka liiso jjoji ku la ilaha illallah zaabwe nga ke kaali akakwakkuliza akasookera ddala Allah okukkiriza omulimu gwa yenna eyagukola. Kalimatul ikhlas. Ekigambo la ilaha illallah yenna anoonya okuba ne ikhlas ateeko kisaako eriiso ejjoji. Munnange ekigambo kino ikhlas munnange kamu ku bukwakkuliza omusanvu oba omunaana abamanyi bwe baasunsula obutuusisa ekigambo kino eri yenna akyogedde ikhlas. Aya nyingi nga aya eyokutano mu suratul bayyina Allah jalla jalaluhu ayogera ku bayudaaya bayite abayahud usulu bayita bazayunist abayisirayiri. Allah tugamba jalla jalaluhu wama umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin hunafaa wa yuqimu ssala wa yu'tu zaka wa dhalika dinul qayyima. Wama umiru abayudaaya abayisirayiri tebalagirwa illa liya'budullah okujjako okusinzanga Allah mukhlisina lahuddin ng'okusinza kwabwe omulezi waabwe omutonzi waabwe Allah kulimu ikhlas. Kulimu ikhlas. Wa yuqimu ssala babeera abayimirizaawo essala obulamu bwabwe bwonna. Wa yu'tu zaka n'abalina obusobozi bw'ebyenfuna zaka bagiwenga. Wadhalika dinul qayyima eyo eddiini ennambulukufu.
bwabala yogedde kuba Yudaya Abayisirayiri nawe abagambiddemu eswala y'omusanze yenna eteekwa okuba ne ikhlas Allah okugikkiriza okusiba kw'omusiibi kuteekwa okuba ne ikhlas Allah okukkiriza n'omulimu gwonna waleseka ekiriva ateekwa okuba ne ikhlas Allah okumusasula akendezeza engoye naye bw'ateekwa okuba ateekwa okuba ne ikhlas Allah okukkiriza omulimu gwe. إخلاص تشوتشي فالإخلاص حسب العلماء التبري عن كل تبري دون الله تعالى أكويوالا كنت بو يوم تماغو مكوزينا ومسازي أتيكو كنن نرو مطمغو أغو سنججيا أغو جرامو دارا چغامبو كسيميسا چتوندي چوننا kati ikhlas mutima guno gusengejja guyonja ne guva mu kigambo muntu yenna mu mulimo gwokola eswala y'omusaze mutima gwe tateekwa kuvaamu na kigendererwa kya muntu yenna mwana eswala gyasala tateekwa kuvaamu na kigendererwa kya muzadde tikaliwo nyino gisala kuba yagira bwati bwaba mukyala eswala yateekwa kugisala nga teri mu kigendererwa kya mwami bwaba mwami nga teri mu kigendererwa kya mukyala omukozi nga mutima gwe temuli mu kigendererwa kya mukama we n'abalala nga bwe tuyinza okweteekulula fal ikhlas ekiyitibwa ikhlas muntu kukola kyakoze ng'ekigendererwa kye ku ntobo y'omutima gwe mutonzi we Allah nga talinaamu katonde konna konna kandabe kampulire nebirala wallahi ekigambo ikhlas Allah tumulaje nile nyachi tuwe wabula wakati mukumuwanjagira nokumulajanira Allah kituwe naffe tuyina obuvunanyizibwa bwetuteekwa okutuukiriza asabye Allah obugagga avunanyizibwa okusitukira mu ggendo okukola okukola kwe kuno Allah akuyisizeko obugagga buli bwe yamusabye asabye Allah omwana asitukire mwawase mukyala gwawasiza Allah isizeeko okumuwa omwana gwe yamusabye na yenna yayanira Allah muwe ogendereranga okusiimisa Allah mbuli kyakola avunaanwa okuteekerisa ejjoji ku la ilaha illallah tuyina ebizibu kyekitufu waliwo ensonga tetuzizaako birowoozo ng'ekituufu munda tuyinayo ebigendererwa by'abantu batuwulire batumanye batulabewo nsigire ekifaananyi kya imaamu omu oba omusiraamu owa bulijjo afunye akakisa okusaaza banne subuhi oba magaribi obadde okimanyi nti ensoma ya imaamu oyo atusaaziza oba ya imaamu waffe owa bulijjo ku muzikiti oba omusiraamu gwe tweronzeemu ensoma gyasoma mu Qur'ani ng'atusaaza tugiwulira si ensoma gyagisomamu ng'asala yekka oba eswala ey'omukyama lwaki eno gye tuwulira agiyonja nnyo ffe tumuwulire kuba tumuwulira tukkirize nti banna mwana oyo alina omuswafu lwaki eri gy'asala yekka amala geesomera tewali amuwulira ye bw'abimanyi kumbe Allah amuwulira Allah asaasire imaamu yenna oba omusiraamu yenna asaaza banne ekituufu ensoma ye eri gy'asoma ng'ali yekka n'aba nga gy'asoma ne muffe mu kumuwulira oyo ndoza tukakasiriza ddala nti obwo obuba bunafu bwe bangi Qur'ani tugiddaabiriza oluddaabiriza nga bakulonze otusaaze n'oggyayo amateeka gonna n'abamu ne tuwulira ne ku Qur'ani gye tutawulirangako abamu ne twebuuza mutima nti oba bwagitusomedde ne bw'aba asala yekka bw'agisoma ya Rabbi ng'olina kusaba Allah ffenna tuwe ikhlas otherwise bangi ebigendererwa byaffe munda waffe birala ku mirimu gye tukola mukyala musaaze mulungi kuba ye mwami gwe yafumbirwa ye yali afumbirwa omwami imaamu omwami mutabuliigi abange mukyala ono asaana yeekube mu ttooki akyuse ekigendererwa kye akyuse omutima gwe guviiremu ddala okusiimisa ekitonde kyonna gunyikiremu okugenderera okusiimisa Allah tabaraka wa ta'ala bangi mu batusooka
olwebbanga eddene oweekitiibwa sallallahu alaihi wasallam gye yamala nga annyonnyola ekigambo la ilaha illallah baakinnyonnyoka era ne bakikumirako eriiso lyabwe ejjonyi okutuusa Allah okubajjulula n'emirimu gyabwe ne baba beegendereza nnyo obutanoonya muntu yenna kubasiima kubawulira kubamanya genda mu suratu dahar giyite suratu linsan Allah mwatunyumiriza kuba mukubo nga baagamba nti innama nutimukum liwajihillah la nuridu minkum jazaan wala shukura bwe tubaako kye tubaliisizza bino baayogera nabambi banaku be baafangayo abanaku abo bafunye bakyakwokulya baabaga nti baganda baffe muli mu mbeera ya bwetaavu era kuffe Allah kwayisiriza ekyokulya kyammwe naye musaana mukimanye nti innama nutimukum liwajihillah okubaliisa kwaffe tetuyina kye tugenderera okujjako tugenderedde Allah waffe yaba tusasula yaba tusiima la nuridu minkum jazaan fe tetuyina mpeera yonna gye tubasuubiramu mmwe wala shukura yadde okwebazibwa kino kitegeeza ikhlas nti emitima gyabwe oluvannyuma lw'okuteeka amaaso gaabwe amoogi ku la ilaha illallah emitima gyabwe gyafuna kalimatul ikhlas gyannyikiramu ekigambo ekizaala okukola ku lwa Allah gyannyikiramu ekigambo ekisibukamu okukola ku lwa Allah wallahi tetugenda kukola ku lwa Allah tabangawo yali akoze ku lwa Allah n'olwaleero taliwo ate talibaawo okujjako nga yeetegereza nnyo ekigambo la ilaha illallah kyekyokka ekizaala kyekyokka ekisibukamu ikhlas kyekivaamu omuntu okukola ng'ekigendererwa kye Allah we tabaraka wa ta'ala tufiriddwa emirimu mingi mu maaso ga Allah ne tutagifunamu mpeera olw'ebigendererwa munda bye tuyina ebitali Allah omwami okufaayo ennyo ku bantu baawakaawe asaana mu mutima gwe eri munda agenderere Allah we tabaraka wa ta'ala ng'akkiriza nti famire teyina ne bwenensiima teyina kyegenda kunsasula nabwe gutyo banneebaza tebanneebaza buvunaanyizibwa Allah yabuntikka Allah kunze kwayina okuyisiriza ekyokulya kyabwe ng'ekigendererwa kye mu kufaayo nnyo eri abaana be eri mukyala we ekigendererwa kye Allah eyamutikka obuvunaanyizibwa n'omukyala bw'atyo okwoleza bba kumugololera kacyayi ka kumakya nga tozikubwe buliri bwalwe n'ebirala byonna omukyala asaana yeesiimulemu okunoonya bba okumusiima wabula amanye nti obuvunaanyizibwa obwo ayina eyabumutikka nga ye Allah tabaraka wa ta'ala kino kitegeeza nti ffe bwe twabivaako ebyokunoonya Allah tusiima ne tutunka n'abantu batusiime gyemiranga n'ebiwobe kwennyamira z'abantu nabavaako mbwa z'abasajja tezisiima kati ne weewunya engeri omuntu gy'afumbirwa embwa ekituufu kiri nti mbantu mutusonyiwe kati ffe abantu onoonya tukusiime tukuweeki omwami gwe wenna omukyala atakaba na bba waakusiime mukusiima akuweeki era bw'ali magama g'ekyokusasula ayina kwosa mukyala waakubiri kati olyoke weekandage jamada bino byansasuddemu gwaniyaga nti jamada bakola nga gwe banoonya abasasule ye byokusasula ebyo byayinawo abange tutunuulire ekigambo la ilaha illallah n'eriiso ejjonyi lwe tunaafuna ekigendererwa ky'okusiimisa Allah ku ntobo y'emitima gyaffe mu byonna bye tunaakolanga so Allah w'ekitiibwa atuwe okuwaayo obudde n'ebirowoozo n'okukuumira eriiso ejjonyi ku kigambo la ilaha illallah mu suratu zumaru aya ey'okubiri n'ey'okusatu Allah atugamba jalla jalalu nti fa'budillaha mukhlisan lahu ddiin beera musinza Allah ow'ekitiibwa nga buli ky'okola kyonna ekigendererwa kyo Allah kusiima ala lillahi khalis abange gw'olowooza eriyo ayinza okusasula omulimu gwonna olusasula Allah lw'anaakusasula ekituufu kiri nti eddiini yonna omuntu gy'anaasengejja agiggyemu ebigendererwa by'okusiimisa ebitonde byonna ya Allah tabaraka wa ta'ala ekyo tusaana kikolera wakitiibwa Allah omulezi waffe omutonzi waffe eyatutandikawo Allah tabaraka wa ta'ala era mu suratu zumaru aya ya 14 ne 15
Mbasira bidde Allah katqul inni umirtu an a'budu Allah mukhlishan lahu ddin abantu bagambe nti mubyandagirwa nalagirwa kusinzanga Allah tabarak wa ta'ala mukhlishan lahu ddini nga ye gwe nasalawo ntukuza omutima gwange ogukenenulamu omwami ogukenenulamu omukyala ogukenenulamu abasiraamu bansiime b'ensomesa oba b'ensaaza nasalawo omutima gwange ngusengejje ekyo Allah kye yandagira kukenenula mutima gwange gujjamu kugenderera kusimisa kitonde kyonna nteekwa kugenderera kusimisa Allah tabarak wa ta'ala. Nsaba Allah w'ekitiibwa mu butuufu atusaasire Allah atuwe okunoonyanga okumusiimisa otherwise abantu be tugezezzaako okusiimisa bye batukoze obirabye honaliba agezaako nnyo akole ebinaasimisa abalonzi bafundikira olulondo oluddako tebamuwadde n'abalonzi bagezaako nnyo bamulonde bambi mu mbeera ya anaabasiima bwe bamulonda taddamu kulabikako baliddamu okumulabako ng'okulonda okulala kuzzeemu. Tetuteekwa kugenderera kusiimisa kitonde kyonna mu bulamu bwaffe. Ekikwewuunyisa nti Allah ow'ekitiibwa bw'ati bwe yabiteekateeka yenna alikola kyakoze ng'ekigendererwa kye Allah kumusiima munnanga ate Allah amala n'alagira n'abantu ne bakusiima yenna alikola kyakoze ng'ekigendererwa kye ku ntobo y'omutima gwe mutonzi we kumusiima Allah oluvannyuma alagira n'abantu wallahi ne bakusiima so ng'ate yenna akola kyakoze nga munda anoonya bantu kumusiima wallahi Allah alagira ebitonde ne bitakusiima yo yadde naaka kino osaana okimanye wallahi Allahu akbar. Mu butonde bwaffe ng'abantu osobola okukola ebirungi lukumi era mu kiseera ky'omala ng'obikola buli muntu n'akwebaza n'aseka n'akwagala n'okola y'ensobi egi wallahi ekyalo kyonna nekivumaggwe na bulijjo tumanyi alina amagezi diriisa tategeerera ddala tonnabiwulira nga byonna bye wakola lukumi babyerabidde olw'ensobi egi kati ate mu nteekateeka za Allah tabarak wa ta'ala ng'abyeyawulidde abiri yekka Allah ow'ekitiibwa omusobya ebisobyo lukumi n'okola ekirungi eki biri byonna nabikusiimuulako biri byonna nabikusonyiwa eno mu bantu okola ensobi egi neesimulayo birungi byonna bye wali okoze maaso ga Allah kasitomanya ensobi zo amazambi go wallahi bwe weekuba mu mutima nga nti sibadde musaaze kyekiseera nsitukiremu Allah akusonyiwa byonna ebyakulembera kyovulaba omuntu yenna atabadde musiraamu Allah bw'amuwafaka n'amulungamya n'asiramuka emirimu gye gyonna emirundi gye yakola nga tannasiramuka Allah agimusasula wasiramukira gigenda butereevu mu fayiro ye ey'ebirungi ate ensobi ze zonna ze yakola nga tannasiramuka zonna Allah azimusonyiwa kati gwe kuba biri olaba tugendererenga kusiimisa bantu bano oba tugendererenga kusiimisa Allah mmanyi nti mukwanukulujjako nga nti mu butuufu tusaana kugenderera kusiimisa Allah tetujja kukituukako ekyo eky'okugendereranga okusiimisa Allah okujjako nga tutaddeyo eriiso ejjoji ku shahada zaffe ku la ilaha illallah zaffe nsaba Allah ow'ekitiibwa mu butuufu atukwasaganyize ebikwata ku la ilaha illallah omuntu akolenga byakola nga tayagala kumanya bantu bategedde oba tebategedde faaba olwaliro n'okusaddaaka ku muzikiti imamu yanyumiza akaja ti ewaabwe mu kitundu kyakulembera mulungi nnyo mu kutegekera abasiraamu yidi n'ebisigadde naye kasita tomwogerako ku muzindaalo era asooba mpolampola n'akusanga ekanga nti nze mbeewuunya ne neerekereza byonna ssebo ne mutanjogerako Allahu akbar nga bwennyini omusiraamu yali antuukiridde nambuuza ssente ze njagala mu ntambi ezo z'ogenda osomesa nkuwe ssente mmeka okunjogerako namubuuza nti kati nkwogereko ki nti gw'omanyi abanaku b'empa ssente buli lwakutaano Allahu akbar nanoonya we mbitandikira ne binsobera era munnange enkolagana yafa okuva lwe nalemererwa okutuukiriza omulimu gw'omukulu gwe yali ansabye Allahu akbar
Fabulwa lero imamu atusaza nakole emirimu gy'omuzikiti ebbanga ddene ng'ekigendererwa kyaffe basaze. Mumusobyayo ekiranga nti bino bye munsasudde. Ku muzikiti gye twagujja yonna bassebo kati mulabye wano we munzigirako. Mugafe Allahu Akbar. Wallahi bino mmanyi nti waliwo abinyumirwa ng'omuntu naye simanyi oba obinyumirwa ggwe lwakuba bulungi nti ggwe bambi ebyo byonna oli seefu. Otherwise tusaana twekube mu tooki. Ikhilasu yo okola ku nga ddala Allah gw'ogenderedde gwe muli owulira oli bulungi. Tuyimirira mu maaso gammwe abatulaba era batuwuliriza. Emirundi mingi ne bwe tuva ku mizindalo bangi bwe tuddeyo tugaziwa bugaziyi kye mbakoze. Wazze kitukuloba wazze tubuulirira. Bankakasizza ndowooza bakkiriza. Obwedde osomesa tukakase. Byonna by'oyogera obwedde oyogera tukkirize nti naawe ssebo abange bwe tutaateeka eriiso jjoji ku la ilaha illallah zaffe tetusobola kufuna ikhlas, tetusobola kufuna kigendererwa kya kusimisa Allah mu bye tukola. Weekoleko omuraja'a, we revising ne revising, otherwise emirimu gyaffe wallahi giri mu matigga. Abamanyi mu kusunsula obukwakulizo obukkiriza omulimu gwonna, obukwakulizo Allah bw'atunuulira akkiriza omulimu gwonna ogukoleddwa omukkiriza omusiraamu buli bubiri. Nabwe gutyo yenna omusaaze asaana atunuulire obukwakulizo buno bubiri, bw'aba ye mwetaavu wa Allah kukkiriza swala ye n'omusaddase hakadha alhaal, na buli mulimu gwonna obukwakulizo buli bubiri Allah ogukkiriza akusasula empeera ze bakusomesa. Bukwakulizo bubiri Allah okukkiriza okusibako era okufunamu empeera ezitusomesebwa. Bukwakulizo bubiri Allah okukkiriza hijjayo ogifunemu empeera bulijjo ze batusomesa. Bukwakulizo bubiri Allah okukkiriza eswalayo ogifunemu empeera ze batusuubiza. N'emirimu gyonna gye bajja batusomesa, asaddaase, alambudde omulwadde, ayambye omwetaavu, akoze buli mulimu gwonna obukwakulizo bubiri Allah ogukkiriza. Akasookera ddala al ikhlas, ateekwa okuba ng'ekigendererwa kye mu kukola omulimu ogwo yagenderedde Allah yekka nga mutima gwe temulimu kirala. Awo abasinga si wetuviiramu. Oteekwa okuba ng'ekigendererwa kye mu kusaala wagenderedde Allah kusiima yekka nga temulimu kigendererwa kirala. Oteekwa okuba nga Qur'ani mu kugisoma okutusaaza subuhi nga wagenderedde Allah yekka. Weemanyi nga bwe neemanyi. Akakwakulizaako okubiri nako tuleke kalekayo, al mutaabaa. Oteekwa okuba ng'omulimu ogwo nabbi yaleka agusomeseza sallallahu alayhi wa sallam. Wabula si byakuyiiya. Tifa abasiba mande n'olwokuna twekolamu omulimu, tulina we tusibulukukira. Mu kusibulukuka kwaffe twasalawo tusabire wamu Allah nga tuli wamu kibinja, obyonoonye. Si nsobi okusibulukukira wamu ke tubiyingizaamu okusibulukuka, katubiyingizaamu okusaba Allah okw'ekibinja. Gundi atukulembere tunoonya bunoonya nti nabbi teyasibanga lwakuna na mmande, nti yasibanga alayhi salatu wassalamu. Bwe baasibulukukanga na Abubakari okumpi awo beekolangamu omulimu bakuŋŋaane abakulembere mu kusaba, nti nedda ogwo omulimu nga tuguleka. Obusiraamu sinze nga bwe ndaba, nze nga bwe nalowoozezza, bwe nasiriikiridde. Obukwakulizo bubiri Allah okukkiriza omulimu gwonna, al ikhlas ekigendererwa kyayo agukoze oba agukoze ateekwa okuba nga ku mutima gwe yagenderedde mutonzi we Allah. Ekyokubiri nga n'omulimu ogwo gwava okukola ayina we yagusomesebwa. Nibamuga nti nabbi bwati bwe yakolanga sallallahu alayhi wa sallam, oba sahaba gundi yakola bwati n'amulaba n'atamugaana. Nsaba Allah ekitiibwa obukwakulizo obwo bwombi Allah atuwa obuteekako eriiso ejjoji. Kano aka ikhlas nga kwe tuli okafuna okukola nga ddala ekigendererwa kyo mutonzi wo, tuteekwa okuteeka eriiso ejjoji ku la ilaha illallah jalla owekitiibwa Allah ayisizeeko, tuabeere Allah ekigendererwa kyaffe mu bikolwa byaffe byonna. Ndowooza mugenda mu maaso katono nga tusemberedde okumaliriza mu suratu al-Baqara. Qul laa a'budu mukhlishan lahu diini
fa'budu ma shi'tum min duni. Yalago ekitiba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nga Allah mulagira nti abantu bagambe nti nze byonna byemulaba nkola sinonya bantu kumpaana, kunjogerako nti ndi musomesa mulungi muzimu, kunjogerako nti Qur'ani yange yo yasuse. Omusinzi wange ku ntobo y'omutima gwange kigendererwa kyange mutonzi wange. Nagani abasigadde fa'budu ma shi'tum, nabasigadde muli baddembo okugenderera be mwagala okusimisa ku mitima gyammwe, yadde yandibadde omutuufu w'okugenderera okusimisa mu butuufu ateekwa kuba Allah tabaraka wa ta'ala. Musuratu Ghafir aya 5, Allah natuga tu huwa alhayyu la ilaha illa huwa fad'uuhu mukhlisina lahu ddin alhamdulillahi rabbil alamin. Huwa alhayyu, Allah ye mulamu, obulamu butayina ntandikwa ate obutaliggwawo, obulamu butayina nkomerero. Allah jalla jalaluhu mulamu, obulamu obujjuvu obutayina mu bunafu yadde obukendevu bwonna. Kati ekyennaku ffe ne tuva ku kukoleranga okugendereranga okusimisa omulamu, obulamu obutayina kkomo, obutayina mu bunafu bwonna, ate ne tudda ku kukolerera abanafu nga leero gwe wanoonyeza okusiima muntu munno enkya ku kyawulu kyawulu tagala nakulabako, tonyumiza mbweyo gwemanyi kye yankola ebirungi byonna bye yakkolera ssebo olw'ensobi yeemu kati yafuuka nambwa toyagala kumanya. Abange, abo be balamu abakendeevu nze naawe. Va ku bantu okunoonyanga abantu okusiima, tebagenda kusiima nga n'enkomerero yaffe nna abantu bwe baba bakukusiima nga ddala basiima ennyo by'okoze ebbanga ly'obulamu bwo lyonna bakuŋŋaana kuziika mu bungi. Olaba okusiima kwabwe kukaayanira bitiiyo, siyinza butaziika ssula badde imaamu waffe nga ti bassebo y'ensiima gye munsiimyemu. Ani ayinza okusiima badde imaamu waffe? Na kugana imamu yote tumuziika musuze wiki uwe kuba bambi asimye nyo imamu byamukoledde. Wallahi kabere mukyalo bamwami we bakubikira aja tiakaka santi nyina okuziika Wahabu bazee wange baba haji ateko okukaya tekeyo jali ya mukyala we mutaka. Olaba okusiima kwaffe lwacho tunka naffe. Suratu Ghafir aya 5, huwa alhayyu la ilaha illa huwa, omulamu aliomu Allah na bwe gutyo teke lise joji ku la ilaha illa Allah. Fad'uuhu, omusabengu omusinzenga mukhlisa lahu ddin, nga yekabu ononyo kusimisa vaku bantu. Alhamdulillahi rabbil alamin, anti rai mutufu okutendereza ng'ebbanga lyonna abantu n'ebizibu byaffe. Gwe batendanga presidenti leero gwe linda 240 olimbuulira. Gwe bayogerangako ng'omugagga mu 9 olwalira atambula yeeyogeza bweyogeza. Eyali omuvubuka mu 12 awo bwemutuukako olwaleero onyenya n'omutwe. Ye mutuufu okutenderezanga, beera mwegendereza nnyo ku kyonna ky'okola. Ani gw'ogenderedde okusiima n'okusasula ku ntobo y'omutima gwo? Nga tusemberedde okumaliriza, owekitiibwa Allah atugamba nti kul atuhajjunana fillahi wa huwa rabbuna wa rabbukum walana a'maluna wa lakum a'malukum wa nahnu lahu mukhlisun. Abange mutuvunaana okukola ng'ekigendererwa kyaffe Allah emulezi waffe, lana a'maluna emirimu gye tukola gigenda gasaffe, wanakum a'malukum ngera neja mu bigiriga samwe feja fe tugenderedde mulezi waffe era nebyo tukola byonna gwe tugenderera okutusiima. Atuuliriza hadith gye tumaliriza nayo ya Abi Huraira, nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallama te as'adu nnas bi shafaati, omuntu agenda okufuna akakisa nabbi amuwolereze sallallahu alaihi wasallam, yani man qala la ilaha illa Allah, yenna liteke lise joji ku la ilaha illa Allah, najja ajogera nga khalisan min qalbihi, nga yamukolera omulimu gwayo netukuza omutima gwe nga ddala alina ikhlas mu byonna byakola. Hadithi endala negamba khalisan min nafsihi, nga ddala ekigendererwa kye mu byonna byakola mulezi we mutonzi we Allah kumusiima tabaraka wa ta'ala. Nga tumaliriza, obadde okimanyi nti abatusooka mu busiraamu buno abakkiriza abalungi baakukutanga nnyo n'emirimu gyabwe
abantu tebagimanya. Bakukutangulu kukuta abantu tebabamanya. Lwaki bwe bana abamanya bandiba wana bandiba tendereza olutendereza olunanafuye mitima gyabwe ku kugenderera okusimisanga Allah. Omu kubo yalabirira amaka gabeetavu agasukka kulimu nga buli ku makya bakeereza buli kye bakozesa olunaku ngano, sukaali, sabuni, nva, mmere buli lunaku. Naye wallahi ababeetaavu baakozesanga ebikozesebwa ebyo ebya buli lunaku nga tebamanya ani abibawa, wabula nga buli ku makya bagenda okugulawo nga buli kimuwe kiri awo. Okuva lwe baali beetaavu ne basirika ne bakozesanga bintu byabwe, baamanya eyali abibawa nga Allah amaze mujjulula. Kati okuziika bwe kwaggwa ne balinda bagenda okugulawo enkeera nga tewali kyakula nga tabanga omusiraamu gwe twaziise eggulo bulijjo yaagira neffe byaffe. Fate ekyewuunyisa ffe emirimu emirungi gye twandikoze ku lwa Allah twandika myanika ensi yonna egimanye ate tukukutana mazambi. Omuvubuka alina akawala kayagala kakukutanako bwe gutuuka kusala sunna wana atukakasa nti ffenna tumukakase. N'olugonda lwagonda ng'omuzikiti gulimu abantu si lwagonda nga gulimu yekka, tetujja kufuna kigendererwa kya kusimisa Allah ku mitima gyaffe okujjako nga tutaderisa jjo gi ku la ilaha illallah kuba ye kalimatu tawhid. Hadithi ya Uthman agati sami'tu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, nawulira omubaka wa Allah ng'agamba alaihi salatu wassalamu nti inni la a'lam, mmanyi kalimatan ekigambo nga la yaquluha abdun, ng'omuntu yenna tayinza kukyogera nga ddala kiva ku ntobo ya mutima gwe okujjako nga Allah afuula omuliro ogubeere haramu ku ye. Baasamalirira bawulirize kigambo ki, yaga nti kalimatul ikhlas kye kigambo Allah kwayisiza omuntu kufuna ikhlas. Nabwe obutatuwuliriza nga tuwunzika tubadde era tukyali kumanya ga kigambo la ilaha illallah, twakalaba erinnya tubadde kulya kutaano: kalimatu shahada, kalimatullahi luliya, kalimatu tawhidi, alqawlu thabitu, olwale tubadde kalimatul ikhlas. Bwanaba lakiriza we tunatandikira insha allahu tabarak wa taala tekerisa jjoji ku la ilaha illallah yo bwe tutakikole byonna bitumenyera bwereere. فبارك الله فيكم ونفع بكم وكثر الله من أمثالكم ووفقنا الله جميعا لما يحبه ويرضى وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.